You see, the Ugandans are very dangerous. When they see that you are not honest, they just leave you. But one day, they will get a chance to avenge on you. Nabagamba nti obulamu gwa mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa bonna, newankubadde nga bamubaga nti bye yayitamu mu mwaka ogwa 1988 mpaka omwaka ogwa 1985 bye bintu ebikalubo ennyo bye yali abaddemuko mu bulamu bwe. Mwami ti buhabulwa afunye difficult time ku myaka gye egy'obukulu, mu myaka gye egy'obukadde, mu myaka gye gyalibadde egy'okuwummula. Mukama Katonda n'amugonnomolako omuggo nga gwe gwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Ali eyo jja kungamba nti lwaki ntandikiddemu ebyo ebigambo. Bw'abawo omuntu yenna alina obweraliikirivu ku bigenda okuddako wakati w'omwaka gwa 2025 ne 2026 ye mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa. Mu vidiyo gye mfundikidde nkuteereddeyo akatambi ne nkulaga ku bimu ku bintu bye bali mu kuteekateeka okuluubirira okulimbiramu bannayuganda batuuke mu mwaka ogwa 2025 nga bannayuganda bonna either bali devoted eri abanene abali mu gavumenti obanga bawulirira mu mutabani wa mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa. Ndabyeko ku bamu ku bantu abavuddeyo ne bakomentinga bagambye nti baabuuka dda era baamutebuka dda. Kirungi nnyo era kimpadde amaanyi okweyongera okubeera nga ntegeera. Naye nga bwe mbagamba bulijjo omulabe omukono gwe tegunnaba kubeera nga gutuula. Omukono gw'omulabe njogera ku Yoweri Kaguta ti buhabulwa tegunnaba kubeera nga guwummula kubanga naye buli lunaku olukya abala lunywe. Manya baganda balina enjogera egamba nti bw'obeera nga ogoba musajja munno olekanga amaanyi agana komyawo. Ne mu lutabaalo luno lwe tulimu olw'enkyukakyuka, believe me, tuli mu lutabaalo abamu lwe baayingira naye nga tebamanyi na implication yaalwo. Kakati ke kadde mbayitiremu ku bimu ku bitono bye tugenda okubeera nga tutunuulira nkubuulire na lwaki mwami ti buhabulwa yeeraliikiridde omwaka ogwa 2026. Abali eyo baaligambye agweraliikiridde atya nga y'alina amagye, y'alina buli kitongole kyonna eky'ebyokwerinda ate nga n'akakiiko k'ebyokulonda y'akalonda. Ababaka bangi ab'enjawulo y'abagabira omudidi ne bagenda bagulirira abantu okubeera nga bakontributinga mu kalulu. Wano nno w'enjagalira otunuulire, mwalaba ebyaliwo wakati w'omwaka ogwa 2022 n'omwaka ogwa 2021. Efujjo lyalinga lijja likolebwa ku bantu ababeera ku ludda oluvuganya. Wabula myaka gino ebiri 2020 ne 2021 ekintu kyayitiriramuko, omukono ogw'ekyuma ne gweyongera era abo bonna abakungu be mwalaba ab'ebyokwerinda abeetaba mu bikolobero ebyo olwaleero we twogerera mwandyewuunya lwaki temukyabalabako nga batambulira mu lujjudde lw'abantu. Baina mission eyali ebatumiddwa okubeera nga bakola era baagimala bulungi mu mwaka gwa 2021. Wabula ebyaddirira oluvannyuma lwa mission eyo bangi we twogerera olwaleero baafuluma era baderegeeti mu mawanga ag'enjawulo ku lukalu lwa Africa, abalala mwe bali muno naye nga baretiringa n'okuretiringa. We njogerera bino olunaku olwaleero omukulu Yoweri Kaguta ti buhabulwa avuddeyo na promotinga abannamagye abawererako ddala 890 bannamagye 89 be bapromotingiddwa oba be baweereddwa ebifo ebirala mu gye erya UPDF. Bino byonna nakulambikira kuva mabega eri gwe abadde atugoberera lwaki bikolebwa mu kadde nga kano, lwaki amagye galishafolingibwa buli lunaku olukya. Era wano we nayita ne ndabula abo bonna abaludde magye ne mbagamba nti mwekeke nnyo mugenderere nnyo enkyukakyuka eno abamu kumwe mwandifundikiranga mugigulamu obulamu. Ne mbagamba nti mwe bannamagye abali eyo naddala mu abakulu ddala myaka ababadde baludde mu kintu kino mwami ti buhabulwa abeeraliikirira kaabeere mutabani we yennyini kubanga agenda yaabwe enkulu yali yakulabika nti mutabani we abeera ng'amuleeta. Bino bye baatandikawo akina PLU akina MK Project yatandika nga birthday party nga mwe mwava Patriotic League Uganda olwaleero kaali kamu ku bubiriiti bwe baakuma ne bagamba katwa wano katukumewokko tulabe oluyiro oba lunaakwata. Bwe baalaba ngaawo tewali pulaani ne bagamba kati katulwane nnyo tukole bukubirire eggwanga Uganda tulage nti nno lirimu obunkenke. Hali yajja gamba batya nga beerangirirako batya obunkenke nga bagamba batya nti ebyokwerinda tebitebenkedde ate ng'omukulu yatugamba nti bone NRA oba bonga NRA they are trained to kill. Olwaleero mulaba amagye agali buli wamu mu bibuga ebyenjawulo not only in Kampala all over the country mulaba abamagye abayunguddwa buli wamu.
Mwe unyaluwa chima mitibu haburwa. Ne mutabani we barade wafuba nyo. Okprovoking ama wanga. Agatu etolo de. Mutabani we natuka no treating ajebu vudeko. Kugwange ya Kenya. Na gamanti ye. Muwiki biri. Akuba Nairobi. Na abirange wedeo. Omkulo yote ya komoku. Tuwadenga tuja tumulaba angalaka. Ntiba ine nkula gana ne gwange ya Russia. Atenga chimanyi burunji nyonti ya Amerika. Liemu kumawanga agakula gana ne Uganda. Okuvira dali mabega. Erage gamu kumawanga agakumideo tatawe. Oba government ene NRM ngechia running ne mutabaniwe occasionally abadde ayita ku mikutu naddala ku mukuto gwa Twitter ngayugere bigambo boli awi provoking abali nganeje bubuddeko yavayo nagamba nti ye mwete ftefu okwata amajege gwanga by then tayali commander ne yalaira nti mwete ftefu bwabera commander olwalire kifo kyalimu okwata amajege gwanga agatwali mu Russia gayambeko okulwanagana ne gwanga oba okulwana oba okuma embera eri mu gwanga eryo n'okulwanagana ne Ukraine. Ebyo ne tubivaako ne tutunuulira ebirala byabadde nga gyateekawo. Wabaddewo nnyo provocative language. Gye buvuddeko yavaayo na tweeting akabinja ka M23 olwaleero ke bali mu kugamba nti kayingidde gwanga lya Uganda era kali mu kutabangula gwanga. Then ng'omuntu alengerere wala ntudde ne ngamba ewali omukka tewabula muliro. Abakulu nga balwanyi nnyo nga bakola bukubirire era bwe ndabye muganda nge aptop nga alina obubaka bwateekayo nga bugwa mu kowe ly erimu ne ngamba maama bulijjo nnoonya omuntu annyambako olutabaalo luno ffenna tulubeeremu lwakiri babiri lugguke bulungi. Tewabaawo omuntu yenna ava gy'avudde n'akugamba nti 2-2-6 tulina kwetaba mu kalulu. Tubakunga bulijjo okufuna ennanga muntu lwaki? Tewali ngeri gy'ogenda kulagamu butali bumativu bwo nga ne mu kalulu olemeddwa okwetabamu. Yeye nkola mwami tibu habulwa gyali mu kubateerawo. Muleme kubeera nga mugenda okuparticipatinga mu general election, muveeyo nga mwagala okudimandinga for your freedom, naye nga mwaganya okontributinga mu kalulu. Era bangi twabalaba within 2021. Nga 14 Januari banji tebaalonda kuba gavumenti yafuba okulaba nti edireyinga obululu naddala obwali mu kibuga Kampala muno ab'omu byalo bwatuuka nga bukyali naye mu kibuga muno ne bukeerewa era banji baalonda nga 15 abalala ne balonda nga 16 lwaki yamanya nti eno area ebirivingira mu nkyukakyuka n'amanya nti nno bwakwata area eno naddala mu central region wano n'alwawo okuleeta obululu oba ballot paper n'alwawo okuleeta ballot abantu balonde yamanya nti obululu bangi bagenda kubivaako ebyokulonda baddeyo ku mirimu gyabwe. Wenjogerera bino olwaleera abakulu eyenteekateeka tebaagala ebeerewo mu 2-2-6 nakugamba nti either bayina olukwe olukwata PLU ba building ba member ba parliament ekyo kigudde butaka abamu kubali mu PLU already wetuogerera bagudde kubanga bakwatiddwa mu mivuyo gy'obubbi. Abalala babaddenga abamwegattako batwa akagabo aba omukulu amanyikiddwa nga Bashiri n'abalala uweka wempe bonna bamungu batebalina maanyi. They don't have the energy okujja okuyimirira kwabo abagenda okulabikira ku kadi ya NUP. Kati kwegamba eyenteekateeka ne bamanya nti ekubiddwa kati lulimi ki olupya lwe baleeta. Olulimi olupya lwa mmundu. Kyekyo kye nabagambye olunaku olweggulo ne mbagamba nti abantu bano balina enteekateeka ejjawo embeera gye tubadde tulina entonotono eraga nti we are democratic batutwalire ddala mu military rule. Kati bafuba okulaba nti baprovokinga buli munnayuganda in every corner of the country babamenye dda amayumba 1 bangi be bagobye ku mataka 2 abalala babiddwako ebyobugagga byabwe 3 babataddeko embeera naddala mu abakolera mu kibuga Kampala nti buli kintu kyonna kyotradingiramu obinikiddwa emisolo egitenkanankana na muwendo gw'ogenda na kugula kintu ekyo oba muwendo gw'ogenda tunda kintu ekyo. Bafubye okulaba nti munnayuganda bamuteeka ku wall. Ebyo nabwe balabyenga biganye ne bagamba kati bannayuganda bano
katulangirira obutujju n'obuyekera mu Uganda. Bwe tuba bakuteekawo mbeera okulaba nti Uganda tetebenkedde nga kye kigendo tuyambako obuta holdinga campaign mu 2025 ne 2026. Bwe njogera bino abamu bajja kubeera nga bagamba oba ndi mu lwali. Njagala nnyo otulo reflecting mwogambe naye lwaki Bobi Wine ono buli wabadde ng'ateekateeka okutalaaga eggwanga mu nationwide tour ab'ebyokwerinda babadde bavaayo ne balangirira nti tulina obulumbaganyi bwa ADF. Mwami Tibuhaburu agenda obala agenda okubala empiki ng'olwedde ffe twagirabye edda. Njagala gwe naawe otuli ogambe nti Bobi Wine buli w'abagenda otambula balangirira obuyeekera n'obutujju era namanga ge Bulaaya batera nnyo okubeera nga gash issuing atera alert eri abantu baago temujja Uganda bwe balabanga ddala obutujju buno babulangiridde naye nga tebulina impact lwakiri babaawo be balumba ne batemula. Era mwabiraba gye buvuddeko ekabaale, mwabiraba gye buvuddeko empondwe n'ebitundu ebirala ebyenjawulo ebijambiya bino ebiteekebwateekebwa oba ebijambiya omufiira abantu baffe mu Uganda mwagala tuwa bukakafu kinti ddala abakulu mu gavumenti baba tebabiinaamu mukono. Abange ettemu eribadde liyitiridde erikolebwa abo ebyokwerinda mwagala tuwa bukakafu ki nti ddala babadde tebalimanyiiko kubanga bulijjo na buli lunaku olukya ntera nnyo okubawo ekyokulabirako. UPDF kumpi mu buli ggwanga eriri ku lukalu lwa Africa eriina obutabanguko mweri. UPDF mu buli ggwanga eririmu obutabanguko ku lukalu lwa Africa mweri. Otugamba otya nti UPDF obulumbaganyi butuuka okukolebwa e Uganda nga tebumanyiiko kubanga bakulaga nti bo bakirimaanyi bakulaga nti bo bambavu bwe kituuka ku byokwerinda. Kakati nina akatambi kano ke ngenda okubawa baana ba taata njagala mu meditating nga tonnaba kukyamuukirira kugamba nti era tetugenda mu kalulu era tetukola bwe tuti ne bino bikulu. Engeri yokka gy'ogenda okulagamu obutali bumativu bwo walina okubeerawo entandikwa ku buli kimu. Togenda genda weeyiwe ku luguudo weemulugunye nti baakubbye era ne balonda nnakyemalira naye nga ne mu kalulu tewabaddemu. Ekintu ekyo mpuliddeyo baganda bange abakikuba but I'm not in favor of it. Buli omu alina opinion ye. Bwe tubanga ddala tuli mu nteekateeka etandika okugoba obwannakyemalira mu Uganda ate tetulina kukoppa takitiki yeemu yemwe yayita okujja bw'abanga yajjira mu kulwanagana na mmundu bw'abanga yagenda mu kibira okulwana tolina kuyita mu takitiki yeemu kubanga aba mukugu ku ggwe bwe kituuka ku ekyo. Olwaleero omuntu yenna ayagala okulwanagana ne Mwami Tibuhaburwa nga pulaninga okuyita mu mmundu aba yeerimba. Ndabye retired Dr. Kano Kifefe y'omu ku bantu be ntunuulidde abadde ne opportunity ya mirundi ena bannayuganda nga bamuwa bannayuganda nga bamugamba tubuulire ekiddako omukulu oyo abadde yeetuulangako nga lumonde mu kikata nga tanyega nga n'ebyokulaga nti nno alina enteekateeka yonna eteetaba mu kalulu tabyogerako emirundi ena nkiddamu emirundi emeka ena. Olwaleero ku mulembe ogwa Kyagulanyi eyakajja omwaka ogumu mu 2020-2021 akulaga nti Kyagulanyi bw'abanga tagenda kulabikira bw'abanga Kyagulanyi agenda kulabikira mu kalulu tali mredde kuyimirira wamu naye era kati y'omu ku abo bakulaga nti yandirabikako ng'alina enteekateeka endala era temwewunya ng'akomyewo ku ballot paper mu mwaka ogwa 2026 naye lwakuba nti amaanyi gaggwamu amaanyi gaakola ki gaggwamu ku buuyi obwo. Olwaleero tulaba abantu aboogera ebigambo ebitannaba kubeera nga bitegeerekeka mu bulambu bufulwabyo tetunnategeera bulambulukufu buli mu bigambo bino. Olwaleero retired Dr. Kano Kifefe eyalina opportunity ya mirundi ena gy'emyaka abiri n'alemwa okubeera nga agiteeka mu full utility oba yalemwa emyaka egyo oba emirundi egyena bannayuganda gye baali bamutaddeko omukono gwabwe omanyi kaumeme kano kashiftinga yatu ya twaina abantu wano abateekawo embeera nga boogera abamu ne batuuka n'okugamba gundi agambye gundi akola biki ne tudda ku kigalo ne tubivaako ne tudda kutoka kwa balabala ebyo byonna byaliwo gubadde mujiji ogubadde kutambula olwaliro Kyagulanyi byaliwo. Kamba twale mu katambi kano tubeere nga tulaba ebirala byenjagala mutegeere
mweyongera okumanya n'okulambululwa n'okunnyonnyoka obulungi lwaki olwaleero mwamitibwa habulwa akukuta. Naye nga eyo tunaba kubeera nga tugendayo, bino byonna biri mu ggwanga Uganda bye muli mu kulaba, ebintu byonna ebyokumenya amayumba g'abantu, ebyokubagoba ku mataka, eyo na provocation oba gavumenti eri mu kubateekamu embeera ey'okubagamba yemmwe abateenyeenya muli kuki, abateenyeenya muli kuki gavumenti kyeri mu kukola. Wakati mu kubeera nti omukulu yeeraliikiridde nti UK yavaayo n'erangirira nti eri ready okubeera nga yeetaba mu kalulu k'eggwanga lya Uganda omwaka ogwa 2026, era n'egamba nti erina tekinologiya gweteekateeka okubeera involved mu kalulu kano ak'omwaka ogwa 2026. Kakati awo wetulindirira, wetutudde, wetunuulidde tulabe ekigenda okuddirira. Wabula mawulire amalala ge nnina ye Dean Lubowa munnamawulire alabika mu bbanga eritali ddene agenda kubeera ng'ali mabega wa Mitayimbwa ku by'okulumba Lope Joel, nga ununo yavaayo n'amuwayira nti yaweebwa obuwumbi bubiri bulambirira okubeera ng'afutyanka ebya Entebbe International Airport. Agamba nti ono obuwumbi obubiri bwamugamba nti bwe yalya ayina okuvaayo annyonnyole abeere ng'abitebya. Remember, emabegakaawo Lope yavaayo n'afulumya ekiwandiiko ng'ayita mu bannamateeka be nga kigendewa Dean, ng'amugamba nti wali badde ovaayo n'okola apology mu nnaku nnya nga onnyonnyola ebituufu by'omanyi by'otomanyi obireke. Dean twamulabako mu katambi nga yewera nkolokooto era ng'agamba mbu ye teyeetonda, ye tagambwako, ye byakola abiyinako omutwe n'amagulu. Katulindirire tulabe ebyo bibinaggwa, naye nga be bamu ku bantu be mmanyi obulungi nti bakolera gavumenti. Therapo ebintu ebigenda okubeerawo ate tebibeere ebyekyewuunyo gye tuli, tweyongereyo okubeera nga tutambula fenna. Pulogulaamu eno ewagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Gwe naine embeera mweyite tali nnungi, munoonyeko ku namba ya kulombera eddwa embeera ejja kudda mu nteeko. Kambawo akatambi kano mbeere nga mukoota buliro, keyongera okubalambululira n'okubannyonnyola obulungi kiki enjogerako, oboolyawo bangi mutegeere lwaki buli omu yeeraliikirira omwaka ogwa 2025 n'omwaka ogwa 2026, wakati mu kubeera nti ebyokwerinda byeyongedde okutaiteningibwa n'enkyukakyuka eyongedde okukolebwa n'abamu ne baweebwa promotion, abakadde ababadde bagenda okukola nga threat ne babeera nga babajja mu kintu. Mujja genda mbitegera mpola mpola. Baana ba taata, mujja genda mubinnyonnyoka mpola mpola. Era olwaleero w'enjogerera wabaddewo meeting eyakafubo ng'oggyeko obukiiko obubadde butera okutuulwamu mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, olwaleero abadde ne meeting eyakafubo n'akulembera oba n'akiikirira eggwanga lya China mu ggwanga lya Uganda. Entabwe ebadde ku ki oba babadde boogera ku ki? Bibadde byakwerinda bye babadde bali mu kunyumyako. Era nga bano we tuwogerera mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti China olwaleero evujjirira oba eteeka mu ggwanga lya Uganda obuwumbi obukunukira okuwera 82 mu ddoola buli mwaka. China eyo gye mulaba mu bagwira abajja wana bave China, mu bintu bye tugula okuva China, mu maloni getwewola okuva ku China. Era olwaleero tebakomye ku ekyo, wabula baagala na kwongerayo enkolagana yaabwe eyingirire ddala etuuke ne mu by'okwerinda nga bateekateeka. Bino byonna bibaffe baringi nti bwe wabawo embeera yonna eberukawo, Russia w'eri obayirawo omubiri, China w'eri okubayirawo omubiri, n'amawanga amalala ge bakolagana nago ku lukalu lwa Africa mbu gabeerewo okubayirawo omubiri kubanga balina pulaani ennene gye bali mu kubeera nga bateekateeka. Bino nno byenjogera omanyi bagamba it will be a matter of time tweyongera okubitegeera, kagenda kubeera kadde budde bino byonna bituuke byeyoleke. Omukulu yakabeera ne meeting nga 20 n'abaduumira amagye agamawanga ag'enjawulo within only a period of 1 year, mu mwaka gumu. Mutabani wa Tibuhaburwa actually tegunaba na kuwera mwaka, half a year kuva bwe yalondebwa okubeera nti yaduumira amagye, yakafuna meeting n'abaduumira amagye agali mu mawanga ageetoolodde ku lukalu lwa Africa abayita ne mu 10. Kikulaga ki? Waliwo ekintu kye bali mu kweteekerateekera ekitannaba kubeera nga kitegeerekeka. Kaakati kye kitutwala mu katambi kano, era katukalabe tweyongere okubimanya n'okubitegeera. Mbaagala nnyo
rugaba bampere ebikira obuguru bw'eggongolo ne mujjaka data abanyongerere wolero meeting ebaddewo n'omukulu akikirira eggwanga erya China wano mu Uganda Chinese envoy era nga balina bye boogeddeko ebyenjawulo bye mutegedde nti byakwerinda China nayo eveye bayirewo omubiri mu ngeri emu obenda remember eggwanga eryo tuli mu kwogerako liina record eyakalwadde akajojo byo America gye buvuddeko kambatere wano tujja kweyongera okubimanya into detail olunaku olwenkya mweraba 2026 tugenda mu kalulu gwe kya kiwakanyera kikuba daye ebintu obyetegereze bulungi obideliveri nga biyidde bulungi oba sikyo twanditandika okukwekengerera okubuuza nti gw'okolerani kuba ekintu ky'oyagala ffenna tukyagala era kikolera ddala bulungi nnyo nga tewali awakanya era tukyagala naye gwe engeri gy'okyagalamu awo ensi yavaawo dda kubanga ojja kumala okikulobere successful and you will find it hard other democratic countries to recognize your government zeze ensi kuzimu z'owulidde nti yawambye naye tulinze president w'egindi amucongratulating president w'egindi tanaba mucongratulating lwansonga awo ensi yavaawo dda ky'ova olaba n'olwalera abatujyogesa tibakira bukizi ku makya ne babikola nga ggwe obyagala bw'otyo aa era nabo baalinda kalulu osooka kukulembeza nsonga baasooka kalulu so that other countries can recognize his government ensonga lwaki yayita mu kalulu ng'ayina ensonga ga bannaye baatuvuvubye akalulu tekaabadde ka bwenkanya ittakhidhi l asbabu tekawo ensonga ng'okeera ku makya ng'okuba leefali ng'ogaa leefali mukubye ng'ate omuzannyo togwetabyemu leefali ataakusaliriza ati omuzannyo gwe takozeeki gw'oteetabyemu kuba kati obusungu bwa elekitioni zaaluli tosobola buleeta kati kuba olredi leader of opposition yalondebwa dda kitegeeza gavumenti eriko yalegitimizingibwa dda kati tulina kuddamu kukola strategy bupya tuddeyo muki mu kalulu ekyo ky'oyagala kisobole okukolebwa nga waliwo ensonga kati ensonga gwe bonoogivuvuba olwaleero ng'odiscouraging abantu nti tebagenda mu kulonda tebijja kukola how will you achieve what you want kubanga bw'omala okikola nga toyisemu eyo stayiro ogenda kukolagana na North Korea ogenda kukolagana na Russia yokka ogenda kukolagana na China yokka kuba bye batafaayo mu ebyo nedda kati toyonoona today God has blessed us with Bobi Wine namukozesa n'atujja mu nzikiza abasajja gye baali batukuumidde nga batukola bye batukoze nga tewali alaba kati essaawa eno international community all eyes on us 2026 baagala batunuulire bawitinensinge free and fair elections kati ate gwe odiscouraging abantu nti tebalonda nga nabali we batunuulidde nga n'abasajja essaawa eno beeraliikirira beebuuza 2026 tugenda kuyitawo tutya buli mulundi babaddewo ne kyebakozesa luli baalinawo covid kati essaawa eno beebuuza tugenda kikola tutya nga all eyes are on us kyovola abo oba weetegereza bulungi nnyo ensonga ng'ebintu obyetegereza bulungi abasajja bagezaako essaawa eno okunyiga amapeesa to destabilize our country tusobole obutalonda 2026 essaawa eno nga Muhoozi baamufuula CDF nga bakugamba bamuteekateeka kubeera mukulembeze wa ggwanga oyo osubidde nti abantu bagenda mulonda kukwesimbawo owulira ebigambo biyitingana nti baagala kwewamba njagala otunuulira ekintu kino before nga Dr. Besigye akyali ku piiki abantu baamubanjanga buli kulonda bwe kwagganga nti tugambe ki ekiddako nga balinda old age Dr. Besigye never said anything essaawa eno ng'akatika maze omuva mu ngalo yayimirira ebigambo mwenna mwabiwulira aga tukwate mundu tugende baneno tebasobola tulemesa a statement that is a threat to national security tebaamuyitako ku CID ajja nyonyole ku statement gye yakola but back in the days nga bw'okola statement ng'eyo simanyi oli kakyeraani bakukimirawo emmotoka ekukimye oba duloni ekukimye tomanya na luguudo gyefubutuse nga bakukimye dda tebaamuyita kyayogera kisavinga in their advantage
olwalero tunulira omusubuzi oba ekiyamani w'abasubuzi ngagamba abantu mutereke mmere mutereke mmere abantu bogamba okutereke mmere mutegese kolachi. A statement which is a threat to national security abali mu security eyo statement tebajitunulira butunulize bati bali bamuyiseko ku side bakola buli kye bakola okuangalinga abantu basobola okudestabilizing eggwanga lyaffe tuleme kulonda 2026 laba abantu be batadde ku list okumenyebwa amayumba gaabwe simanyi banabeeri babagobye mu simanyi ekoni agenda kuzimba ekoni city abona baba bakanyugidde kibaluwa buli wamu bagenda banyiza abantu abantu basobola okwekyawa basituke eggwanga libeere destabilized basobola okukola ki tusobola obutalonda 2026 ensonga luli ezabeeranga nga zisobola okutrigalinga abantu okwekyanga bazikolangako mangu tunuulira ensonga ya Kabaka bagirese wabagambe eyinza okutrigalinga abantu ne beekyanga bagirese naye nga before mujjukira ekyaliwo Kabaka nga bamuganya okugenda e Bugerere omusajja eyasattiranga abantu beekyanze n'atuuka okunoonya Kabaka n'atuuka n'okujja ku TV nga Kabaka ng'ayagala embeera ekakkane kubanga yali tayagala bwegugungo olwaleero embeera ya Kabaka eriwo gy'amanyidde ddala bulungi nnyo nti esobola okutuyigalinga abantu ne basituka ne bataama agivuddeko tayina kyanyega abirese biryawo lwaki bimukolera agamba oba beekyanga beekyanga ekinkolera okulonda kuleme kubaye eggwanga ligwemu ensasagge kubanga ekyo kyo bwe kye baagala batufugire ku muddumu gw'emmundu. If you want to achieve what you want to achieve, tolwanyisa kalulu. Don't discourage people. Okugenda okulonda 2026. We are all pushing towards the same side. Nze ekyo ky'oyagala si kigaana. But kiba tekijja tukolera. Currently, kubanga government endala ziba zirina okurecognizing a government yaffe. Kati tunabera mu kigavumenti nga gavumenti endala gumanyi kitegeeza nga gavumenti endala tezirikogonaizinze gavumenti yo siwe bityo bwe biri leka kumalamu bantu maanyi kugenda kulonda ojja tubuulira okolerani olwaleero nga muleeta binene ebintu byammwe tulaba Dr. Besigye byavuga bali bye bavuga bye mwagala ku destabilizing ggwanga batufugire muhoza atufugire ku mudumu gw'emmundu tumala kulonda ekyo ebeere ensonga tusoka kuteka wonsonga nga nabo bwe bakola nga bajja fete tugenda ate kuono na bwononyi kyetwagala kola ki kyetwagala kwa achievinga nedda bintu siwe bitu bibiri.